anyway kikolwa ekyo nkivumiridde nnyo weewaawo nange neebuuza ennaku zino abaana bammwe mubasuuliridde nnyo oba because at first I thought the man was trying to engage a girl into something which was really obscene and all these things them. But when I saw the video, I mean the Bombo Clap video, yeah. I think it is like the vice versa because the girl has been equipped with all the skills and all these things them. Kati mwaga mba musajja adasi nikamanyo yose nyo musajja sinisa amanya onagira bwati amanyo no. Let me tell you what omusajja mwamulabe mu ka video yako yakutte bulungi ka girisi nake osoka akesaba. Yeah, ndabe ka video ndabe omusajja yakutte bwati okaso yaberanga yewawula nagenda nakwata ogade buzigo yadde buli yawo ndoza aberenga iwaka akaziga aberenga asobola okuyitawo ku budget ndoza aberenga aliyita ujayo ulabaga gasi oyo akutta akana akatoka ndawo kali nno wali babi aho no nga ndade cyalaba video nga mali mbaka nakato tekabitegeera nebyo cyajja cyajjiyo mu mpale tekakitegeera musajja akuteka oyirawo ka girisi yegirisize ngamba okay aso it go kigende mu maso kanjira netegereza unai malize netegereza nnyo sagala kuberanga nga njogera ebyo sitategereza njagala nnyo nze muntu asinga okwetegereza obutambi tambyo nagenza okwetegereza akana kakutte bwati kati akana kamutuddeko aliga kakuba jeke bwati kaliga akabuuka ku nyondo nega kajiwukako we kajiddako engamba Jesus Christ awadude chano stawades neo video nazi kwaze ngere najirabye mu gye katandise mu chodda kuba bwati nyondo kabaga akabuuka bubaga kati ngamba omusajja talaba nti akana ali mukakalabula akana katonyo usangana musajja mugazi nnyo ngamba ba story ki tete nagenza okulaba baba nyondo kabaga akabuukamu nga ketunula mu kalabo benyondo eyingiddemu ngamba wa mtu oyo Jesus Christ I want to do this kati koze enfunda nga 3 nga kubenyondo kabuka gwaze katunula kalabo be kyalimu ngamba wa video kangere maso nganji wakadde genzo okulaba atakana kidabadde nsasira kamukutte cowboy wekati kakutte cowboy kati somubambatira kabunonyera omuno nasebo kati kyasize enviri ku muntu we ekyasize okunyiza mu katambi kalera ekisinze okunyiza mu kana akatambi kikola kidabadde nsasira turning the tables round kakoze kati omukawboy yakakutte nabaga bajasi kirinya mutika ngene wasinisa amanyo nenga zemba kimanyi nawo omusajja omukulu ali awo kimanyi kindo bambi yabadde just akulubula luyira tewadera tondo ya tuzinotu gola birabdera kuba kanya kato ulizo gabuze sajja yinzo kuba yadde double balaronga neno kusinga kana ngayuza kayuze nga kakalu kazibu nasirika bwati amanyo nga bimuluma olaba awuli ayuza kayuze nga bimuluma mukusooka wejogera ko mukusookera ddala ngenyondo babika nabadde manye nyondo nene nnyo ku gundi ku double balalo nenga ndabira dakana linga yuza kuziyosika n'amanya nduza nga kamukalubula tekati nagira akana gezo kulaba kalinga kapikinga kazanyi akana katandikidde ddala okuzanyira ddala akana kazanyira akana mu kuzanya nekasaba kisorotondya akane kasala kisorote kasaba kisorotondia mujima kisorotondia ene yokola obukozi bwoti ne kamera abadde abayo nga mukatuna mugule nyonde ejayo ngamba what do this how am to you know how do this nzengaze people power governor swaga na biyisa yise basajja sajja beka kwata bwana buto ngamba how do this banda ya kana kagenze kasaba kisoro katambude cowboy mu kisoro tonya ngamba so bavubu bakabachala abali eyo nabazadde mbabulira bine milyo twala bifinda mukatambika nebesitaza mukusoka nabagambi nga tandika videos nawulidde bubi nnyo nga ndaba omusajja asika akana ye wawula wakaleta kubisambi bi nga ndaba bagenda kwate bujji nayo kyagenze mu maaso ngamba ba TV zino oba tuwadde nya abana libatu oba na internet eno yononya abana omwana je wa skills ezo kuba at the end of the day I felt sorry for the man odebade kumaina nengo omusajja oyo asandi yadda kye bayita komera lenyini
netunonyere kubazadde baakaana kajja wa skills ezo akaana kabadde kazibu nnyo mugambe mukusooka no nachali adasi nikamanyo ngalinga embuzi enulo omusulo mu mbuzi ginnayo nga ngulaba bimuluma akwata kakwata teka bimanya akaana akateeka mu system kyakatamanyi ngulabye ddala akaana kakalu kazibu akayingidde buyingi wakade ku kitanda nakasika bali kangano ga manzende kateeka wali akalenga nakola kateeka soba kateeka kakobo kateeka kabadde kato tekateka ka top katanda nezo kyali tamanyi kyagenda ndemo katadde kigere wali ku top kumbe kyali tamanyi kyagenda nakayingira awo tekandabwera ko tekana tonyamula tutondo lya tuziga kakalu kazibu awe kade uyabadde ali mu kakuba ennyondo yesizo okufuna mu obusungu nzo okubusungu nafunidde wali so wenda soko kacho wenda aka checking labwati wenda aka check wenda benyo ne kabuka mu banga kachi ne kadda ninga kakebiro kalabo baje ninga naka benyondo wa ne kambuka kati ne kadda neka tunoka labo baje ninga mbakana akana kalo nakasasiya sorotonje sabazadde bannanga obusuwenyu fungo obo tubulwani so mwana ngoyo kwaduka okubeera nga ali mubiko lwangeeno musajja ande mukulu nnyo neka bakasolo mukola ebintu ewaawo sijagamba nti abakyala batondebwa nti oba omukyala asobola omukyala baweze emyaka bwe tasobola okwetikka omusajja mu saizi yonna naye era ebyo ebikulu mwana yabadde muto sijagamba nti oba kina abazadde temusuddeyo gwa naggamba awo natiddemu kuba n'omulamuzi walaba akatambi nga toyinza gamba nti eyo reepu bayinza mumusiba kuba nti kadde tekanneetuuka naye nga kyekikola kyalaze nti nno ebintu ebyo ate omuwala yabadde mu kimukola mu kintu kyekisaawe omuwala yabadde bw'amaanyi ennyo so omusajja yekomera of course yobanga mwana tanneetuuka tekikkirizibwa tandaweza myaka 18 bw'oba omwana adde wansi omusajja asaana kukomera naye osaba abalamuzi bantu abasinga okubeera nga osanga omulamuzi nga yonka amabeere gambwa bwadda akatambi akayinza okugusalira omwana kuba ate omuwala omusajja wasirika bwati amanyi olaba nga omusajja yalinga yalumwa ate bwolaba omukazi mwana okiripo eno bagisalako okolota yatandikidde oyinza ogamba kale ka rapis omusajja you understand kala kande nesikiro okusinga cowboy wakaboy adambadde ekipale kiri awo banozo n'abakiga agwiridde akawala sawa tuvuddeyo Peter Sematimba manyi ndaba Sematimba tata alinya Airbus 368 nakatambika endali wano njo n'aba face emirundi 8 Sematimba wafuuka kitata Sematimba oli omu ku ffe oba oli ku sayidi ndala mirundi 8 nika video kindalaba era awungwa bano bali mu kuteesa mu parliament ng'oli mu kufayiringa njala Sematimba emizenge egyo oba ogitwala mu parliament tulina abavubuka abali toteka kiweka mize egyo olina kyojagala okuteeka mu baana abaffe naye tukulaba okwesa bujjerijjeri butategerekekwa okwata girisi n'omutabira mu bizigo newe fesi nayo neyengedde Sematimba kiyogala okuleeta mu ggwanga mbona ab'emirundi 5 8 dulo ali mu parliament nga bali mu kuteesa bandogo oli mu kufayiringa njala nakulemerako nyiza okugenda mu bintu ebimu ebiyinza okundeetera obuzibu wano ebyo sijja kubyogera Lemba Namakula n'afande Komakeeki ngenda okusiba essira Lemba Namakula afande Komakeeki ngenda okusiba essira ndabeka video wakakesa nga abasirikale balwana babba Golodi buli bwolida banga abasajja nga balwana musirikale nzira mu statement eno mugikwate bulungi buli bwolida abamajega poliisi nga gengejinga ne poliisi njogedde buli bwolida abamajega eggwanga gatanze okwengejinga ne poliisi y'eggwanga teri abalozi awo manyirawo nti famire ya Museveni efunyemu obutakkaanya mu byenfuna kuba kiri kiti omukyala yasindise Komakeeki akoome jabu omukyala Museveni asindika abasirikale bagende babbe Golodi era Komakeeki beregera mu kubira essasi nga bamukubala ya bweriri neze kindaze nti mulimu era abasirikale ababeera nga bakuuma amazima gye bali bambi Komakeeki mulaba badde musajja atwalwana abalaba bagobyeyo abalombe tebaba stopinza abalombe basiru statement evident batuyimiriza tebawayimiriza babagobyeyo batole okubba tulina akabondo k'abasajja ababbye eggwanga lyaffe Uganda nga babbira ddala resources bazibbi we don't have no investors abajja ne babba Golodi waffe we have some special people
ngafuna mufunyi leta mu state house bamu signing nagenda bagolo oli wamu Uganda tulipuwa niji bali abantu nga bakatambike mulabi golo diji ali abantu bamubba Uganda okubba ebintu ebyo bugaga bya Uganda UPDF ebibera nabagamba nabavuga abasajja nga bambuga baani abo bakumanyi bagodizi plan abo naba mukono seba oyo wantu oyo yani oyo simanyi oyo mvubuka simanyi bakozesa ba UPDF okiryalinga okubbira ddala ebyo bugaga lisozi zamwe bazibba naye UPDF basinga okubbira ddala ennaku zino mulimu abasajja bafuna letters from the state house nafuna omukono gw'omukulembeze nga muntu sajja kyebu sekinoomu just aliawo just ye musuubuzi nafuna omukono gw'omukulembeze nti genda ojjogolo lyosime ebyo zabba otuwaala ogende ne babba ensi yammwe mulabira omusajja agambe tulina uniform state house tukiryalinze mumulabe ngaani golo lyabadde kyafunze ne baze kubba bagube n'abasajja babira mu kiro babbire ddala ng'ensi eraba kati komako ekiyagudde bugwi mwalubaza abasajja taatategeera dda bayizemu kuba n'essasi byebyo byosanga muganda wange Museveni yawadde bali abamaje order bagende mukyala Museveni ate n'agenda atawa abapoliisi bakomako eki kati bolaba nga abasajja batandise okulwana naye batimanya family yemu yekyalwana family ya Museveni eri mu kulwana ne bafunye obutakkaanya so that incident gye mulabi Janet yasindiseyo abantu be ne Museveni asindikayo abantu naye tebeekubidde masimu bulindo tugenda kubba baby ngenze kubba tugenze kubba no tyagambe nti hani ngenze kubba so bakola ibingire eyo nga family gye babbire ebyobugagga mwe musigala ensi yamwe mugamba temuli mu minozi gye ziri nyingi ne family bwefuna obutakkaanya ebyo byosanga so munenga temulimu n'abasajja bayinza okubeerawo kaawo kali komako ekyali alina funa esasi negenda musasula olw'ensonga yamuwa olukusa okukuuma eri omukyala Museveni ate Museveni asindise ba military vaayo komako eki bagenda kukuba essasi timu komako eki bakulimba okuumira Museveni yaku This is why I love Bobi Wine. Bobi Wine mulabe akuze ka video yawo ngakungwa abayimbi abagaba muli b'amaanyi bafana biga buli mugokola gwa amaanyi nnyo. Kayina kwogera ku festival ya Kenzo nabagambe Kenzo omwaka guno yasinze okubeera nga akola ki? Ngali empanga. Nene nekifaananyi ekyanyiziza ekyalema kyakutte selfie nga Ssebunya ayigiriza omwana wa Kenzo. Kenzo abadde ali mu kukaaba nti talaba mwana. Lema n'amakulu simanyi kikyo yagaza abantu ba ku media naddala fa abatiimu Kenzo. Tugenda kufuukira ekizibu. Bwe kiba nti Musuuza atutte omwaka mulamba talaba mwana. Musuuza omubanja kiki ekyo kimumisa omwana. Okyayonsa mwana nti Musuuza talina kumulaba kiki. Musuuza alina obusobozi obulabirira omwana. Kitokkiriza musajja kulaba mwana. Okwata mu selfie wakwata omusajja ono omuso omusajja otomwagala oli mu kubuza abuzagala kulumya Kenzo mbokomewo okutta omusajja ali mu swimming pool mwayigiriza omwana w'omusajja okuwuga ng'olumya omusajja omunyiizi n'amakulu asimanyi waki onoonoloza waki oleeta obuzibu waki oleeta obuzibu mu kye bayita big katizigaza sekretariya zivuze mu big time ze neeteekayo era tisagala onyige eti Kenzo yantumye kuba Kenzo yantumye talina byantumye kugamba neze ganze yeteeka mu big time neeteeka mu kifuba ngenda kubuli ekintu kimu kyokka kyokula buli omu akimanyi okyayagala Musuuza ne Musuuza moved on sigwa moving on Musuuza moved on wadde ali single okwata omwana w'omusajja n'omukuba mu selfie ali mu muyigiriza okuwuga mwolumya omusajja tobikola for public you don't do it for likes you're not doing the things for likes obikola just kulaga Kenzo omusirusiru ayinza ogamba nti Lema atadde ekifaananyi bw'omwana bali mu no Lema abikola kulaga nti nno eddadi kulumya musajja muteka omusajja kitomulaga moto mugiza kulaba mwana we omusajja mugagga ali almost is a billionaire alina akanakagala kalabirya kyokweka omwana w'omusajja omusajja mama yawo kana mirembe kyomugiza kulaba mwana oyamuza yamuzaala alinga amazi hamuza musajja taita zalira amuza abaana bayinza okuteeka mu swimming pool kwata omwana omukirize Kenzo amulabe toja muweyo magunya gye wakateeka nojaddemu olujegere musimanyi bere Fetuli basajja baida he gwe Lema bulide fetwa ganyina basajja bakazi ba fetwa zera munda abane batukiza okulaba abana tozanya kije bayita mwana please na buli mukazi ateka wembera nga mawokanye n'omusajja mutakiza kulaba tuteka wembera ngo omusajja asobola akaya bino omwana mu public muwo mwana ulabi wanadda mu taina chaiza na bagas kenda ziba na asiba kunyanya so kuzira buli mukazi gwayagala yavuleka ekisasara oli wano oteka wembera kwata omwana please omudize Kenzo please Uja kuleta obuzibu gwe muganda ngefa abubirira tuli basanyufu okuba ebifaananyi mu selfie mbonyiza omusajja mbuno omwana oli yamuyigiriza okuwuga Kenzo sala twala mwana mu swimming pool
Habula balo zamupe kenza alimba kola fula iso kutebwa ice cream eno nyo bitende selfie mba kuwera x eno limu chumbe kutsibi ola kala bya x olimu kujibera ngonyiza kenzo musibayi kenzo blanketi ndo doctor alinomo ne doctor alingo musiru gwebagamba kulizo kwagala mwana okusinga kenzo wa mwaka no yakumuli olimu sezi mbwe yakola da setu inagamba mwaka kwagalira omwana wakuzo ngefunda kwagala mwana bayagala mwana okusinga bayagala kumuye doctor sebunye tunatuka kwagala mwana okusinga kenzo amuzala sebo ina amazzi gendo zala ababo Kwato omwana sebo muze omusajja alina obusobozi obulabirira abana. Omusajja akabi ndo mwaka mulamba talama mwana kitowa mwana omusajja mumusamuwa mwana. Nogende musuuza nogende kezo nogende noyo omusajja osebunya okutta omwana okufunira ko kenzo. Kenzo chaizo koloma kani kenzo kati his own kid. Agena mufumira bisomba tagena muwa mmere. Kenzo tanya senezira ba mwana oyo bamulabirira. Wamuteka mu international school. Nayo omwana wamukoyisanga angizo kulumyamu kenzo. Mbuloko ya yansulawo emyaka ebiri emugolezigira emugozali zandiba nofuna ogwo omujjo okozigwa wateekawo nga gwo gukubeererewo toddamu kumanyira big artist tulina ne festival ejja oyo Dr. Muloge wajjo tuwogera bisajjasajja zabiko ti Dr. Muloge wajjo yasigira kukyasi kusala kakuba na kutambuza muga emulaba n'obugato bwa makalina juzi wano alina businika bwayambula bwa makalina bwayambadde gundi za Adidas obugato bwa makalina totally uninformed. Lema kwambaza bulema ya design kakwezi wangi ya design. Uyo yamba lingato za winter mu musano ku mote Kampala. Muna ya ku design, ya ku design ingebishi. Kwato mwana muze wa kezo ze kuyo kusanga obuzibu ku internet kuno. Twagala justify mwana omusajja amutoleko mu didizi world ati so regular amuvuga amuzi. Boboso bajja kupangisa omukozi nga amuvuga de muli woyo na sa mutemulu abagana wase munya kyatidde omwana babuze mu kayumba kamwe mupangisa akachirumira. Nojja kwato omwana omuze wa kezo. Secho nchikubuli. Tubulira omwana wa kenzo banedda kube woyinjira mu nade mukazi gwe ko inene kikyalo ekikuso omukazi yalina okubanga yenda ddako kenzo nesala webenjero kuzayisagala kubirowooza ndali kubirowooza temunyiza okufuna obuzibu okula kusanga obuzibu kuyina likuno olumye omusajja okola bu selfie okuteekateekayo mu kenzo alumwe omusajja kana mujja ko kibu otegedde omusajja alina kakosa tikagenda okubeera jesi festival no omuchuninga obwongo omujjajja ku mulago omwana tino ofunanzibwa abwe simayi mwamuza yabwo ngabukolanga nazo sasa kuzala abana be Hamza ina abana mu kiwunye kyo mukazi we yabuleka akunta na bakenzo sigozo se mudali ya Hamza ogwo mujjo okoze bagota batase gufula peri kuzasoza gutosanyisa mwana wa cowboy wange please fete tusaka kubana tuliba yane tusaka kubana tuteka obuvunanze okwato omwana omulize kitaabwe genda obuteka ko omugoberengo okuntira eyo tumbavu Sajja akabi mwaka mulamba njagala mwana kito muwa mwana Kalogenda kera kuma chogambo kyanti tayina buvunanizibwa akabi ensimu laba bamugamba mbukezo is just jealous nayo musajja akabi bameka bakaza abazadde abana mu basajja nga musajja tebafaayo nayo musajja public ali mu kukaaba bannange bambo omwana nange abireko bulamu bwange akaba tulaba abamuko musufukuzibwa by single mothers batata tebafaayo nayo musajja akaba mulaba Nima muoza mbusima nyimbu jealous. Jealous? Kumwana nyizo okubeera jealous nga nnina mwana wange n'okuzalamu omwana mbeera ntya jealous. Omusajja akaba mulaba akuba omulange ku Facebook ne mutemulaba kigenda mu maaso. Abulagenti balireeta ensonga nti yabeera mu bulamu bw'amala batalina buvunaanyizibwa. Yakabanga mulaba mutemwamusaliranga omusango nti obwo bujja. Bameka kummwe abakazi abalina abaana ng'omusajja teyafaayo. Naye ate omusajja ayagala okufaayo muleka alaba omwana. Lema cha DNA ezaki uyu mwana wa Kenza tekati muganda wange bonota liko biwanvuya wacho otwatto omwana ojagala gende wa Kenza uliko mwana tutatu bukereko DNA obo mwana wafe otinde mbona tugera kwata Kenza amuvuga mugala mukozesa ko DNA amukebere ebikazi ebikaba nabyo kwato omusajja mwana fe ontu kuzibba ba single mother Musanga cowboy omunga mamwe yamukuza bo mukazi aliye mamwe yamukuza nga tata wete yafaayo neto omusajja afaayo alina obusobozi ali mukula ajalira mwana oliye oli mukusiga ajala na kusosola manyi obuzibu kiri ndi Kenzo yakuchawa kikyakuluma yakusura mu nyumba tonyiga ofuna omusajja abakula kito wazo omwana n'omudiza Kenzo ye Kenzo yakuschawa yakuleka mu nyumba emyaka egi kiri kuliko egi kimulema toyina kyoyiza kungamba egi
ne basula olibera gulu eji ya kusula oje bya keji toira tuiza kungamba eji wafuka gale mutoyi nga abunyiriza obunyiriza na kubobo kubisaba na atambula na agenda agamba beta tuina shoro abazi zembugu tosobola kunimba embuga abazi no nimbo chato ine kimanye dobozi ya goyo kupimpa kusajja bakozise tuli ba Lucifer Nation big talent togenda tukolachi otuwe twazizeo toyiza kungamba nti muli ku winning side nga fetu wazira umusajja oba yakuchawa bibyo byafu batuchawa chawa ndeba tukizo okulaba abana wayo omwana omusajja akulaba omusajja akuchawa kirizo omusajja ali akuchawa yakusula tungamba mbugo kwangu ngokwanjira okulembaga kuchasiwa yakwaga nti gwe wachawa si gwe wachawa please twakuchawa era wagamba twakusula mu nyumba emyaka ina wakebyake biri wakirizo shegeza you were just a ekitumbu wakitwala abatu twakuchawa big talent twakuchawa buchayi ngomuntu yoma muchawa luchawa sife twali twakusokako kwatu mwana fomu tuwe wandogenda kusanga obuzibu ku internet sebunya okudabo kulaba ngo otambula n'omwana wa mukama wanga sebunya nkubulira sebunya ngwenda kusanga obuzibu ku internet gwe mujjonkozi gwe genda wuliriza amateeka ga mukamawo bwakusulira eggumba lirye bwagamba musawa yajegerebera ku jegere bwagamba musawa yagenda ko bwe rukojo wagenda okojo we bakulagirira kisawa yakwegadanga wawule kati olina lubuto naye nkubulira sebunya zaala omwana wo sebunya bono omaro zaala omwana wo jakumanya omwana bwaluma kuba tuwulira oli mu process kuzaala kati gwe mukazi mbufumbu togeza nozanyisa omwana wa musuuza tozanyisa omwana wa musuuza omwana siwo sebo nkujjukiza leka kulaga nti omwana walimo wakenza omufaako nnyo omwana siwo gwe sebunya olega obugato bwa makalena bunawo bamuli kifamire kuliwo amasajja abamuli kifamire bw'omufere gwe oli mufere oswanyiga yena ekologist wange obadde walinga osuubula nuuni emutukula toli mu bizinesi za nuuni zimanyi zirimu ssente China ganakologist atabira muguniza ennuuni tugeza n'ozanyira ku musajja gwe bayita musuuza tulina ne festival ejja who has done it before akoze festival yata ilikenza festival genda kubeerawo eva nga bamujjukirirako he's thinking big betuwogerako gwe kusende kezo zayingiza goli olina kufaanana nnyo twagala omwana waffe ssebo togeza nze gwe togeza n'omusajja tusonga okusajja sajja ngogwe mutalina magezi tosobola nakugamba ku mukazi munno nti n'owulira n'ogamba nti waayi wakyanga mwana wange ng'omusajja kazi sanzikiriza n'ogambako nti bebi genda olaba twala omwana musajja munno anti munnaye bane wano tusobezaamu kuli omwana yeetaaga kitaawe genda omusajja tumukkiriza nabe kuki ku mwana darling musajja bwati bwayogera ngamba gwe kabutege nja kukukuba ebyo ebinnyo kendi kusaga mu Uganda kuba ate nzija kukuba omuya abaganga wena basome bakirumya bayinza okutumira obama atamagalinga pegize ebitabo bya pikfan nasasema n'obutunda zo nyumiza pikitumbira yani oyo alinga amazi bwe oganga kwenda ziba kintu abo bosome bakwagalana mukubebe ebinyo ne musonze kana lugano munni zibambulia kirumira Ndi mukwano gwa kirumira zo ngombulia kirumira mbaga ngombulia kirumira nyizo mukuboya mayino kwandika erinnyali yasomera wa kirumira boye bitamatama nebyo naso kwa kisoka kabuyi togeza zetugiza no tumanyira go big talent tuli banyivu nogamba ze ku big talent sisekerako yoga kumanyira star festival tujitaddewe kololo ya strip ogenda kutugamba ki ekirala ne bwali fabalitekawo edikezo festival badama basiba bazikola mu nsi yabo bafali pupa bazikola mu nsi yabo nikenza akiresi agenda kugenda bulimbi wenange bagira edikezo festival ngerimba you be celebrated every thinking big Gundamo zao kayemba kuzibira mbora wala sibaye musajja sajja busebunya ngasebunya nakwata ku mwana wafe uyo mazi nziku kuba binye bere kusanga ku mwana wange dateze nkubulira gusaze kenzo musajja wa kitibu nale tojja kuguma zambiso ujja kuleta omwana wafe ze nkubulira mani sebunya yani bundi mukwano gwabaga guyambro bgato wa makalena uyambro bro pale kwa Gypstani mubwe ku bifaraje mu studio buizo kwera Kim Kardashian mu Uganda ngo mukazi obuto bulumigaro wante zibata zimujomba Kim Kardashian afana nanga mwene Kanye West musiri wala bebe kulunga tabikola ngakebe namusingo omukazi omulungi oba babbi oba ngati babikola ebyo Kim Kardashian musiba mubwera mu studio mwe wante muliga zinete ziba Tanzania zibata zimujomba mulimba
zimba big talent muri mazimba buli nja musaga no kusaga bunga manyire musuza kosa teneta tulina concert nja bagambe abantu babiri mutayiza kumanyira musuza okumanyira musuza wetujja kusiuka wembisa wale kubalaga mabita atigo ulaba mabita atiga ali mu America nja kusiuka empisa omusajja sinzo kunyiza bande muka abasajja abakazi mukazi manyenze mwana me ladies man mukazi muyomba nyo ne bawuliza ati omusajja namuzala mu mwatampa buyambi nato omusajja alina obuyambi asobola n'okuteeka omwana namuwe ngamba nti amaru nkwadde simanyira ndi kuluze gye bayizombesa abantu yiyo njikuwadde gumanyire ma ebintu bya lebe mikisa jazibikire gyo omwana oyo omuwala kenza asiba mu America omwana gala mutwala ko mu America mutwale bana ba Will Smith uyagala mutwala museme ngo mutwale wa kiruddu wese unyoza twala wo mwana wa Kezo kiruddu ewa unyire emirambere wasiba wa unye ndagisi yamugira mu abantu ennoni ne meme ne muzisula mu ze flampe ne muziria joro twala mwana wa Kezo mwana wa sister muteke mu kiruddu ewa unya toda mu kumanyira mwana wa musuza sebo kuzulumsajja mukuru uyo mwana si oyo mwana siwo ino ko mutwala no muzayo zecho kikubulira te wali mutwa agenda kutanyira ku big talent bo wagende yogenda ba producer bugo ina amanya gasura Kezo kuba Kezo badde mbufumo ne Kezo goina amanya gasura Kezo gwe Kezo wamusanga yayimirira de yatobato badadda mwana wa sweet yayimirizaawo mbo mukazi asule Kezo kuki akimeza Kezo zisingezo omukazi okuba busero film kendi kenza nyiga ndi kenzo omunyiza kuba bambe agala omwana we mali mikono gya musajja omulala bamuyigiza ati omaje segeza you're trying to torture Eddie Kenzo psychologically enze gwe nkubulira ngogenda kusanga obuzibu what big talent tuli banyivu alizo jja kuyita owali umwene wa Kenzo abireta mujine mikono gya bano bwana kusego ivilira namulondo kalinga akakulwa umwene wa superstar kwati bwaka kolwa usima mbuno ivina namulono kale omwana wa Eddie Kenzo kadi kalinga olukolwa ngoya lero mwana wangu mwana wa basta asiba mba superstar but Davido mwana we bono namulono simanyi ali mu kumulera alinga akakolwa temuda mu kutumanyiza tena kwato mwana fe muzze mu big talent ivina namulono lera ti omwana wa Kenzo alinga akakolwa jiji mikwano jo okuma jiwe bila jo okume jaba nandu jaba soka yode nuni temuda mu kumanyira mwana wa Idrisa Musuza kwata mwana wa Idrisa Musuza omuzeeyo ekyo kikubuli okenda kusanga zinagamba ndazinayingira bigita etegazene etaddeyo katona nyama nenaba bitimu bi group ya ndalimbi gagame bila na nembi naba nembi sura wali nenkwate kuboze ndengiza kapu kati bansayinize na kunsayininga ne abazanyira ku kigambo ekitibwa big talent oba Idrisa Musuza ojja kuza most especially gwinyaba abanye okutuwa omwana wafu oyo mwana she's an empress to the throne bulite tukoze kyonna muntu yuza fo oyo mwana akirina ko omukono giri manyaga amaano ngali manyaga oli omusajja asibe ekirundu erimu ngasimanya ali mukononoza simanya emirambo mbo omulimu gwe simanya mbo omulimu gwe simanya mbo gynecologists biti omulimu gwe byo mwagumanyi anonya emirambo gyafudde da gyagera nakebera oba kuno kulimu enfuli bate kulimu enfuli bazitune simanya mu 20 na ukono to tena zo kutune enfuli 20 na batenga ne enfuli osokodde emirambo mifu mu gynecologists mu gynecologists baka kutikira kati obadde obukola ddi oli muirambo mifo kiruddo oli mulimbo oli mugiro sokolo nonya mu mfuli ozizeke simanye 20 na bazitwala kumanyo kona umanyiro mwana wa Musuza bomigira kuyuga taswa kumutwala mu Washington DC jasibe Boston New York mwana we nauga mazi tuna binda temuleke muyinza kukola temugenda kukola binda mu cricket over na mujja kujiraba zo mwana we batajja mu wagira nyo kifuba temujja kusala wano era mponinga buli presenter promoter enaleto obuvuyo ku kyebaita Idrisa Musuza. Idrisa Musuza avudde from nowhere, from nobody to somebody. Awo mujja kusanga obuzibu. Akasajja kakoze sende, the man is earning billions a single kunyiza. Eddie Kenzo is earning billions and billions of money. Nayo mwana agera kuzimu wako tazimu amuli amutadde amuteka mbubukekea bafunye obu special money bamutedde tadde mukayumba ka chimira bamuzise bamutadde taddeyo umwana musajja billion ya artist asibani ba Davido anga kutula ko kumana bene bada bamale ya kali basimanyi ba Taylor Swift
goli yawo tambulira banandu jja ememe zonna zabasoboka soboka ndaweza kungamba ki batugambe ki namu kutumanyiza twagala tukoya abasajja tuyisama amaze tulabirira omusajja inango oli mukazi ngo omusajja yagala akabira omwana omusajja mumuwe ofirizo omwana obusonga songa butondo nnyo tugamba tumuvinga ono omusajja wange mwagala tetulina buzibu finga ba edikezo kwata kwa simwana obo tuwamu week otuwenga mu wiki tulabo omwana oyo ngogamba nti no wiki jaffinga feba Elisa Musuza agenda be kitawe gwenda mulavu twagala love bobo olyokke wacho omwana omugano okula bobo olyokke tulyokke kwebe fitu wakusulawo era nja kikujuza twakusulawo n'emitte tukwagala machire tukwagala mu lubiri lw'esseguku twakusulawo ogenda muyimba wa kirumira amabi twakusulawo abazagala twakusulawo tugenda tukola ki twakusulawo dda olanga bya ngone page zekedisa Musuza nyampadde ku sende muli basiru mbagabe nasanga omusajja omuyimbire ngamba bujjo nali nalo baddanga mpagira bali babebe kula abasazi b'ebiguli n'okumusala ekyenyola sokateeka ko contract okumanya line wogisalira kiwata kyamuli ali adayimba waya zebyo nkyabigenderako edi muto guyo musazi wa nviri kwali osolo sale chencha bebe kulu sasa osolo kufuna level ya chencha bebe kulu unateeka ko contract okubala line nzenga mbagira abo zo bakuna musanyizo omukubaga amanyo ne mutano mutta manyiza nyenyize ebivubuka nze mzayo manyiza bebe kulu yani nabagambira Kyagulanyi gwe mulamo kwata kuCyagulanyi kwata ku Kenzo bibiri music wise kwata ku Kenzo politically kwata ku Kyagulanyi tujja kutabuka empiso mboze mzimanyimbo banya katiko ka video kenala byamboze bino bidimpo bino mboze ngamba bino bidimpo bino andi abizanyi sibe bidimpo muganda ngedi Kenzo Musuze bidimpa abidabye worldwide waliwo okulaba bidimpo ngengo omukazi goli kubya dimpa aziraba nate bigire biringe byasambe nanda asologenda mwananda zo simwezi ndiyo ko naba akanda kalinga kapatoliko nga dimpo kwezire obugire bwevu negwe dimpo kwezire obugire bulingo bwasambe nanda takutwalewa toda mu kumanyira Elisa Musuza gweze nkubulya gwe ne family yose mugenda kusanga obuzibu ngenda kubasulira ko mbalire ko paka we mbasubye mujja kutwala yo mwana we Elisa Musuza zecho nkibabulira mubyo bidimpo bino bidimpo bino mugani yabikwata ko kuki Musuza asiba atambula global yali asobola okufuna omukazi yenna ubagambye bidimpo byokabyoka byali bibatalika ku Elisa Musuza agala ndabireka gatambuso utamba kuna yakwata mu kiwato neka taliga ne na kwata mu kiwato ina ino yika ikolinga ka buyi kuno kulabula kusembayo wesebunya kuno kulabula nze sibimanye byo busawo bebe wasoma ze tosomeranga kika kyange natadde damaje ku ground ya bino nemizenda tazo jeko jiro no biri mutazo jikula ngazenje wadde nera babira kutaka kiba kisoboka nuzerekezo gina muteka mbuzi musajja ko timuganda ageze nkobulire nze kuli ninyanyo nyine nkuli yanjo limuri opunja kuwempi kujja kusesema na amanyi togeza nuzanyiso mwana wa empura Africa world world togeza is a global artist BET wino yamanyikidwa agende Togo nakuba ebisawo tomanyi golimu omwana w'omusajja otomumanyi goli naye musumi gipulugoza nya naye gende ekirundugwe mwe basawo banno be mwenkanya mutula mu kutebo Kenzo obusente bwe bufuna abukola mu 1 second mwasoma kubeera yara tiyasoma ye yagano okusoma naye yagaggawa mwasoma kubeera yara ofuna milioni emu izo Kenzo asobola kuzikolera gendo no nyeba sawo badno mbera mu kiruddu eje mutumbeera nga muwuzuma nga mubbe emisayi mukole mu kliniki bwa mubwe kisiru mukwate enfuliza emirambo zya jafudde da mutwale be 20 nambu bakole musimanyi para n'emipiira je mmotoka ezo diru ze wakwata no omusajja simanyi no bambida simanyi hamu zo tuzimanyi bantu basiru busiru bakwata emirambo jabwe jige biranga bagendo jizika n'ebisiru nibecha abacha mwe kukuba kulirako kererako paka omuna akwata omugundi oyo guzeyo omwana w'abandi omuzeyo
Kyagulanyire kubo ziza bafana sanyusa nyaka yimba ke wakubye kabade kalonyeze bafana kasenda weberere mos discoting obusada bumanyo kujja ko ziza bafana no yitako nawe neto geza no yitako era bobo ni abadde isabe kiraga manjino go sano gama mbune dobozi yenka bali guli go manyi boyita ayitako go manyi akutini nzikudirisa musuza nja kusiwukira kempisa nga sina na gwetidde uyo muyimbi wange nze mwana Edisa Musuza ina life yange nze nkulu nze life yange njiribye buyiri byokuyimirira ngo omusajja nze ninga Kenzo nze nange ninga kana kambata from nothing mwete manje kiri kwata kawunga nokateka mu mazina monnya nga kifaka kiveri jasi kyakuzimba kiwala wala kiveri jasi kiri yawo chibuya ngashigera kigata hase omusajja kijivulunga kikufunye omusajja sajja mzguyi muganda wange fetukuze kwacho ne kutuga toina na guli ya mazi toina na choiza kutugamba muganda wange fetukulidde ku ngo omuntu averi bamanyire Edisa Musuza mutimu lema mumanyira Musuza gwani amanyira Musuza gwe kivubu kacho kiwafuna embu amaguja zinezabo za mujomba jiwoteka butesi wali jaserinze jasi magumba ga KFC tuchali muguliriza kusala sala bosibaye bulevu no bosibaye busala bulevu bosibaye bichi kichenjo cyo izo tugamba tugeza kufe tuvudde wala muganda wange fe twakulira ku buvubi nogo twataka unga nokateka mu mazza galimo omunyo era fe tojimanje twakulira mu fene bamusuza tusola gitegeera ngekibala wala uzadde omwana wange kibala wala kivere mu kitaso kuteka mu store ebi wala kulabula kwa amani kulabula kwa amani kwa Edisa Musuza mulimba taonfira o concert eze ani yaje koze yo concert ya Edisa Musuza ani yakoze yo concert na alesi ekije mutarabanga kumutanso kikuba mwogere ebintu byekisiru musimanyi kololo ya NRM kololo simanyi ya NRM mubiveke ebyo bya kololo bya NRM President wange bamwita okuyimbira ayinza ogana ono imana mumuleke yeyi yesimu nabyabufuza akole byakola